Kusawa ngabili ezencha ya lero, omutanda asimye na simbula obuganda. Mumisinde mubuna byalo, gajino jeta bidua mubanda Uganda kumitendida ejenja ulo. Mubada abantu babulijjo, abakulembeze na abalala. Emisinde gino gibadde mu bibinja omubadde kilomita 5 10 nabiri mwemu irange nguddo okwetololo lubiri zikwatiridde na munji w'omuntu olw'abantu okwetaba mu bungi mu misinde gino. Bakira emisinde jigenda mu maso nga n'emizannyo egy'enjawulo gitinta iranga wano katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga alabiddwako nga anyeenyamu. Oluvannyuma bano twogeddeko nabo iranga batubulidde ensonga lwaki beetabye mu misinde gino iranga mu bano mwe mubadde Kasaga Nelson ow'ekibiina ekyokusatu ng'ono mu nnaku mbale eziyise yawandiikira Ssaabasajja Kabaka ebbaluwa emiyozaayoza olw'okutuuka ku mazaalibwa ge. Ekyampadde okukkiriza okuwandiika eyo ebbaluwa nabadde njagala nnyo Kabaka wange kubanga wabakaliwo Lele chitu jeyo kujanga tuwegate mmisinde jineja Ssaabasajja mu mwaka kwa bili ya bili msatu. Tula wenti abantu wafu na kauka kama mkene nyaba anje. Chigende ilwa kutasa abantu wafe, obwade wa sirimu, aino kula kula nyaba abantu wa Buganda. Nganzo kula wanga nchikire sumeru liange, nange netabe mkawefono woku wa nyisa sirimu. Tula wenga tuyamba Ssaabasajja kumulimo guno kwaliko. Lele ya tukubiliza angafu Ssaabasajja, okubele abasale mwombereno. Gwali eyo todda onolowoza ntino bulade tebuliyo bulade je buli bukyaliyo ekyachuka mu kiri kimu tebukyasiwula bantu alero ndi wasanyu nyo kulaba nti bana Uganda era twakuba omulanga mujje mutwegate ko tuduke mu Kabaka birthday run obe misinde ja mazalibwa ga Kabaka ejo mulundo gwe 10. Lubega Sadati Delta TV Amasukulu.